butere vinyo the bars UG kwetu chali na ye esawa yona tuandulirandi Bujingo ba pasta Bujingo bamulideo bamuyise bamusibye olwebye bigambo byayogedde ku Sunday pasta Bujingo esawa zino wenjogerera ali kubunkenge bwamanyi olwebye bigambo byayogedde ku church oba mu church ye ku Sunday soko subscribing onyigene ukadeka notification muganda wange tugende maso tulabe bigambo chi pastor Bujingo bya yogedde ebimuletedde okubera kubunkenge ne government kubange muoninga wabula ngabwe ngugambye nti pastor Aloysius Bujingo pastor Aloysius Bujingo owa House of Prayer Ministries esa weno ali kubunkenge bwamanyi oluvanyuma lokwogera ebigambo ebibuzabuza abana Uganda ngabo kimanyi nti tuli mu kawefube okumanya nti tulwanyise ekirwadde ekya COVID-19 ono yasinzidde wali ku church ye House of Prayer Ministries era ku lunaku lwa Sunday luno lwayise yagambye abagoberezi be oba abantu abamugoberera mu church ye nti nebe batebagenze okwegemesa ekirwadde kya COVID-19 basobola okubeera olweso nga nti Katonda w'amaanyi yakkiriza mmanyi ga Katonda gamba nti Katonda asobola okukola buli kimu ekisoboka bano ne babeerawo ng'ekirwadde kya COVID-19 tekibakutte. Ebyo bigambo bya pasta nga bwekimanyi nti abantu bangi bakkiririza mu bapasta era emabega kwawo mwawulirako pasta yavayo na gamba nti abantu ne baba tebagenze kumira ddagala tebagenze mu ddwaliro bwe baba bafunyemu endwadde ez'enjawulo era ye abasabira era abantu abasinga bali besambye ebyokugenda mu malwaliro olibwa abafunye obulwadde bonna bono bamusujja nga pasta mugamba tomira ddagala togenda mu ddwaliro Mukama Katonda ajja kuba akola ku buli kimu era nebeerabira nti Mukama Katonda naye ayamba oyo eye asobodde okweyamba oba asobodde okwefaako tosobola kubeera nga teweefuddeeko n'ogamba nti Mukama Katonda naye ajja kuba akufaako naye era nga bwegambye nti ebya pasta Bujingo Aloysius bibi oluvanyuma lw'okwogera ebyo ebigambo era gavumenti yabiwulidde omukuba minisita gwe bayita kyofato gabye kabuye yavuddeyo n'amulabula era n'amuwoninga n'agamba nti ekyo kyakoze kikyamu nnyo nga bwekimanyi nti esawa zino gavumenti eri mu kawefube ow'okola sensitization nti abantu bagende begemese ekirwadde kya COVID-19 nga bwekimanyi nti kikyerise enkuuli mu ggwanga erya Uganda abantu bakyafa abalwadde beeyongedde zezimu kusonga lwaki ne business zimu zikyayimiridde era last time walabye omukulembeze w'eggwanga bwe yavudde n'ayogera church yazitadde era kati ebyo byonna omukulembeze bwawulira nti mwe bapasta mwe babadde batugamba nti church bazitemu sobole kubanga musaba ate mwe abagezako kubuzabuza abantu okugenda okwegemesa ekirwadde kya COVID-19 ndoza kiyinza obaviramu obuzibu bw'amaanyi era minister yagambye nti pasta Bujingo esawa yonna bajja kuba bamuyita asobola kubanga agenda yo abitebye anyonyole lwaki agezako okubera against government chebesazeo ngabo kimanyi nti government ekola kisoboka kyona kyona okumanya nti at least buli muna Uganda asobola kubanga afuna vaccine emirimu gisobola kubanga gitambula today mu normal life sectors ezimu zichali under lockdown ngabo kimanyi nti abamu entertainment industry bachakaba entertainment echali ku halt n'emirimu emirala mingi naye kati gwenga pasta abantu bakugobera bakuulirizamu nnyo abantu bakukiririzamu bovayo noyimirira ku katuti ka church abantu no bagamba nti nibo bate bagenze kwegemesa obulwadde bwa COVID-19 basabe busabi Mukama Katonda ajja kuba abayamba iye basobi ya amaanyi tusoke tugende tumanye twegemesa ekirwadde era tuongereze kwesala Mukama Katonda asobole kubanga atubererawo mu buli mbeera yonna so embeera bwetyo bwekyali muganda wange ye pasta Bujingo yakoze esobi nene nnyo si pasta Bujingo yeka bapasta bangi nga bwegambye nti bavaayo nibalimbalimba abantu nibagamba tibanaye bwoba ofunye obulwadde togenda mu ddwaliro tomira ddagala era abantu ne bafa mu ngeri etategerekeka oba mu ngeri ey'obutamanya nga bwekimanyi nti abantu bo pasta babaali wali bwamubulira ekintu abalowooza kye kituufu abantu abamu bakkiririza nyumba pasta baabwe n'okusinga Mukama Katonda ekyo kintu si kituufu bali n'okubanga beetereza ye embeera bwetyo bwekyali tukyaliwo wano ku The Bars UG gwatana bakusubscribing era ngenda kujukiza nti subscribing onyigene ukadeka notification.